Maama nnyina Kabaka Yezu, gwe ekiddukiro ky'aboonoonyi. Eno ye ssaala yange enfunze mu bigambo ebitali biwoomerevu. Wabula nsaba lwa kisa ky'ekingi ontuusiza okuwanjaga kwange eri Kabaka. Yakozesa okuwangula enkwe z'omulabe, nange nsobole okumuwangula. Wewakamba Yezu ku mbaga yeekaana, ng'ekyokunywa kiweddewo. Kusaba omugambe nti waliwo omuyonta ajje maama ndi bubi. Kukwasa maama bazadde bange baabo, basabire badde mu nnyumba ye. Ababonabona basabire eri Yezu Kabaka bafune bambe emirembe. Nkukwasa maama abaana bange baabo, bakulire batyo mu mikono gyo. Emikono gyegyo egyakuza omutibwa, balere maama babe babo. Swallow.